Mbalamusiza ako mwebale nyo okubanga mtu goberera nze waswa Emmanuel muli mutya je musinzira tubagala nyo. Thank you so much for watching guys, for subscribing and much more. Ronald Mayinja ye darling artist currently ari mu NRM eranga isawa zino. NRM yonetunide Ronald Mayinja. Mbuli ya NRM waino mkolo aita Mayinja. Center azifunye. Mayinja ono breakthrough ya NRM. Yajifunye wiyaku ya kaima mzei. Negafuka hako mtawana. Nerachi gabi wati akasete kanji. Akamsa sudua. To an extent kafuse official song. Eza campaign za President Museveni. At the same time kaima still akarese President Museveni. Waliye mnyonyo. Era kaimba kano kale sino talo mu NRM hao mwalulide bebe ya fudi natabuka na abalala ba fudi okupinga omusajja ono Ronald Mayinja na yali mbalo no abaya kamala okulufulumya ate bamutte mu court abamutte mu court bana fe aba ML Media Lab abamugamba anti baagala musule milioni 3 nsavu mu 5 baagala Mayinja aba milioni 3 nsavu mu 5 Male abetondere mu wiki emu ate at the same time akwata olimba jeyo ku buli media platform yonna ku yaluteeka byavudde ku ki byavudde kubeera nga bana ba Media Lab ML bagamba nti omukulu Mayinja Ronald oba Ronnie Stones kye yakola yakwata ebifaananyi byabwe video zaabwe zibali batadde ku mukutu gwabwe gwa ML Media n'agukwata n'aguteeka mu video ze. Era bamuvuna n'omusango gwa copyright infringement. Copyright infringement nekola buli wamu. Ekola ku YouTube kuno ya amaanyi nnyo etambula nnyo. N'eri eri. Obikulu gyonna gisigadde. Copyright infringement weeri. Kyovula oluusi video z'abantu tulina nnyo okuzikozesa because of that. Omukulu ono yayise mu kampani abakulu ba Media Lab ML bayise mu kampani ya Walusimbi and Company Advocacy nga bawawabira omukulu Mayinja Mastoni. Baagala akwata emmiliyoni 375 azibawe olw'okukozesa videos ezitaliz ze ate nga tamaze kubeebuuzaako yadde okuzibasaba bwe bato bagamba baagala ssente ezo oba si kyekyo not even kyekyo baagala ssente emmiliyoni 375 at the same time yeetonde mu bbanga lya wiiki emu at the same time ne video gye yamaze okuuploading agikole ki agigyeyo video eno yagasengatte teyafunye nnyo budde bulya okugishuutinga. So ebyadde bitakisa mu ebimu yakutte ku byabanda ba Media Lab okusinzira bagamba era baagala ssente. Tetumanyi Mayinja anaala responding ati akuba kati court summon yayise esaana kiba kitegeeza ajja kugenda mu court bwe banga abalooya bakimiriddemu kitegeeza bagenda kufuna ne sawuna alabika nti annyonnyola lwaki yazanyidde ku video z'abannaabwe. Bannayuganda etteeka la copyright tebannaba kulibwa nnyo obudde. Copyright infringement mu ggwanga mu very common. Bannayuganda bangi nnyo bazanyira ku butambi bwa bannaabwe awatali kusooka kwebuuza. Tubisanga nnyo ku internet kuno ne ku mikutu emirala naye n'abali siriyasi mu kubanja ebintu ebyo n'obali siriyasi nnyo oli ozanyira akatambi ke ng'akuyiriba ng'okigwako naye nga bye biriwo katusabe tulabe ate kinaddako.